entoba gyentobamu okufuna ssente nga nze omukazi singa nali musajja aganyabo singa teri mukazi afuna kikumi kyayi nga takikoleredde bana ensente emenya okukola otuuyana okufuna ekikumi saba omuyaye nadda wali n'alembeka engalo n'akuba akasimu mpeerezayo mobile money emitwalo etaano emitwalo kkumi inze singa nali musajja aganyabo mala zeebakiro zifuna kuba nange ziba zintuuyanyizo zifuna okitegeera nze singa nali musajja sigaza amagulu go nsigaza ssente zange ensimbi emenya okukola abaana b'abantu batuuyana okufuna ekikumi okufuna ku ssente etegeerekeka ng'omusajja wale tunejjula ssente zibamenya okukola okitegeera kati gwaddeyo n'okuba akasimu mobile money komaani nagenda ozisabe kitaawo